Hallelujah. Amen. Mikwano mukama yebazibwe olw'ebiro ebikyuse bwe biti okuba nti tusobola okubeera ku crusade nga be mugikola nabo nga bali bunaayira buli omu ali mu nnyumba ye. Ekintu ekyo kibadde kinneewuunyisa, mbadde ekirowoozaako akawungezi k'olwaleero okuba nti abantu buli omu ali mu kibuga kyalimu, buli omu ali mu nnyumba ye, ali mu kisenge kye, ne mwogerezeganya nga abali mu luggya. So oba twebaze eki oba eyakola tekinologi naye ndowooza twebaze Katonda ow'ebiro n'ebiseera, oba twebaze covid. Naye nga mikwano tubaaniriza mwebale kubeera nga mutuuka mwewuunyisa mu mirimu emingi gye musiiba nagyo, naate ne mubeera n'akadde aka last chance. Kituufu nnyo. Mukama bawe nnyo nnyini ddala omukisa, mu expressinze maturity. Temukyali buliga obutambulira ku musumba ndaba, musumba tandaba. Wabula abantu abatandise okubeera nga banoonya amazima, banoonya okuyiga. Mikwano mukama abatuweera omukisa, tubeebaza nnyo nga amasomo gano gagenda mu maaso. Ng'ogyeko last chance, tulina Bible College well registered. Erina ekitebe kiri mu America, era nga na wano tuli well registered. Abayizi basoma, era aba students baffe bangi abafulumye, bangi abatandise amakanisa. Twebaza Katonda olw'obuweereza obwo kubanga bugenda mu maaso nga busomesa ate omulimu nga gutambula. Last chance eno ekigendererwa kyayo kwe kunona ku buli muntu okuddamu okukyalira ebintu bingi, kukyalira obulamu bwaffe. Bayibuli nawe etuuka negamba weekebere, wekana weka, weekeme, tolinda mulala kukema, tolinda mulala kukebera. Osobola okwekebera n'olaba oba okyasaanira. N'olwekyo mikwano crusade wiiki eno tubadde tuli ku culture, obuwangwa, nga kyangu nnyo abantu okweziika mu buwangwa ne baddibya amateeka ga Katonda ng'omuwandiisi wa Makko bw'atugamba, timudibya ekigambo kya Katonda olw'obulombolombo. Kikwewuunyisa ku bulombolombo kwe kubeera nti etteeka lyagambanga nti omuntu yenna bw'avuma kitaawe akolimirwe, naye olw'obulombolombo ne bakikyusa ne bagamba ti agamba taatawo kyonna kye naalikuwadde nkiwadde mu yeekaalu. Kiwadde mu yeekaalu. Kale ebintu bwe bityo biba bikulu okukyalira, ne tubyetegereza ne tulaba nga tutambula ku mulamwa. Amazima gali nti bigambo bye twogera biyinza obutaba bya nnaku zaffe, naye ng'abali bifunamu bali mu mulembe ogujja, bali mu nnaku ezijja. Ng'era n'abamu ku ffe bwe tukoleddwa obulungi ebitabo ebyawandiikibwa abasajja abaasooka, ba God's Journals, abazze batambula nga bayita mu mirembe. Musumba bwe twogera ku culture, enjukiza omukyala ayitibwa Maria Etta Woodworth, asangibwa mu katabo akayitibwa The God's Journals. Ekiseera Mukama mwe yamuyitira okutandika obuweereza kyali kiseera ng'omukazi takkirizibwa kulinnya ku kituuti, naye ng'ate Mukama amuyise abeere ng'abuulira. Kale ne gumufuukira omuguwa ogwamulemesa okutandika okukola Katonda kye yali amuyitidde okukola. Naye okuyita mu bingi nga bw'omanyi nti Katonda bw'aba akuyise aba akuyise. Lwakiri ayinza okukunyanga ekyangwe paka lwakukozesa kye yakuyitira. Bingi bye yayita n'aleeta revival ey'amaanyi ey'ebiro bye ennaku ze. So ekigambo kye bayita culture kikulu okwegendereza. Obuwangwa obw'eggwanga erimu ku kigambo kya Katonda.
ku kigambo kya Katonda. Musumba leero n'alisabye ne tutandikira ku point eno ey'okutunuulira engeri kalicha y'Ekiyudaaya bweyawukana n'Obukulisitaayo. Kalicha ey'Ekiyudaaya bweyawukana n'Obukulisitaayo. We tuba tusimbula tubeere nga tweyongerayo. Musumba sooka tubuuzeeko tubeere nga olukuŋŋaana abantu emitima gibali wamu. Mbalamusiza nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Makko 7 okuva ku Lwokutaano. Makko 7. Ettaka ne liddamu ttaka eribikka okay. Ekigambo kya Katonda ne kibulwa amaanyi buwangwa. Obuwangwa kye kikata ekinene Sitaani kyatemedde ku kyaki ne kijibikka bwe kiti. Kyaki nebulwa amaanyi, kyaki nebulwa eddoboozi, kyaki nebulwa obwekyusizo, obuwangwa. Bintu byonna bikolebwa mu buwangwa. Mizimu tugigoba ngeri ya buwangwa. Tugenda mu counseling ngeri ya buwangwa. Nga bwe wagendanga ku mulubaale nogenda ne bakidawule nogenda n'ekikuba nsiko omulubaale akulagule. Era bwettu bwe tugenda. Sumba mbuulizaayo. Mukama agamba ki? Mukama atugamba kisebo. Nsumba tewandooseeko kirooto kyonna. Toyinaayo kirooto kyange. Kalicha yafuuka olutimbe olusikiriza kyaki. Nga bwe tusakisidinga kino kye tukutte ne tuliyuza kalicha ku kanisa, egigirijja kuba liyulise. Mukama atuwa ekisa. Abakutte kateni ya kalicha nga bagikutte ebifundikwa bwe bati ne bagiwanika bakulembeze. Bwe mba mutusabira totugobaako mizimu. Era bw'oba oyita faya togoba mizimu. Yo kyabakutte kateni gye bayita obuwangwa. Ekutte kanisa. Kyaki nebulwa amaaso. Kyaki nesigala ng'ewammanta. Kyaki ne tugiraga buli kiseera nga Katonda atagiriiko eyagisuula. Kyaki ne tugiraga yonna ng'efumitiddwa ennyo ebiwundu ebingi kwega Katonda talabika na kugiyamba nebeera desperate. Naye ng'ekigikutte mayindi z'obuwangwa. Okwagala kwa Katonda kuyinza okulemesebwa olwa kalicha. Ye oyinza okgenda mu geyeena olwa kalicha. Ye katika tutandike Makko essula y'omusanvu layini ey'okutaano. Makko 7 lunyiri lwa kutaano Bayibuli egambye, so the Pharisees and the teachers of the law asked Jesus, "Why don't your disciples live according to the tradition of the elders instead of eating their food with unclean hands?" Bamubuuza bakulembeza ekigambo tradition. Ku luno si biology, si bya bulamu. Naye kye babuuza mu tradition si technology. Abasumba mwenna jjagenda onoonye engalo bwe baazinaabanga. Bw'ozinaaba bw'oti, that is not the tradition. Tezitukula. Yabangamu ng'okufuna buzu. Ova eno traditionally ng'emirundi gibalwa gy'onaaba. Era ng'okikola emirundi eki 3. That is the tradition, the Jewish tradition. Nga mulaba abasiraamu bwe bakola ngeri y'okufuna buzu. Bwe batyo wabanga ogenda okulya nga bwe bakola. So si lwakuba nti tebaanaaba mu ngalo. So si lwakuba nti baamala okukwata mu nfuufu ne bakwata ebyokulya. Ne bakwata ebyokulya ne balya. No. Bandirwadde nabo. Era Kristo kyali ayogerako kirala. Kya defending. Ne Kristo bwe yali ayanukula. Yayanukula culture.
bano abazze baleeta culture tradition culture esobola okutwala mu geyeena culture obuwangwa obutagasa ye tusomere Musumbakirira ku lw'omukaaga olunyiriro lw'omukaaga lutugambye tuli mu Makko 7 olwokutaano tugenda kukoma ku lwa 13 olw'omukaaga lugambye he replied Isaiah was right when he prophesied about you hypocrites, as it is written, these people honor me with their lips, but their hearts are far from me. Obuwangwa bukulekera okwatula ne buddira omutima ne bugubikako efuufu. That is what we call culture. Mfuufu nno kadongo. Kadongo. Culture wano tekubawo ttaka. Osigaza omudomo. Osigaza eddoboozi ly'eddungi. Osigaza amaloboozi ag'eggono. Ne kubikako kye bayita ettaka ku mutima. Ekyo kye bayita culture. Olaba bulabi amaanyi ga Katonda tegeeyabya. Olaba bulabi Omwoyo Mutukuvu nga teyeeyabya mu kkanisa. Olugira nga twekaza atayogedde ennimi teyajjula. Olwo manyira ku kintu nnyina omwoyo. Omanyira nti oyina omwoyo. Kyateeka okwogera ennimi. Kyateeka. Waliwo ne yabuuza. Okujjula omwoyo tteeka. Si tteeka. Atali mulokole teweetaaga kumujjula. Oba mwagaza. Wabakkiriza. Wabakkiriza. Kakati kali kyekulemesa ogenda mu ggulu. Ye. Kakati Musumbakirira agambye Nnabbi Isaaya yabalagulako banzisaamu ekitiibwa kyakumimwa. Kali kyebikka omutima. Omutima guli wala. Ne guba wala. So si lwakuba nti gwe guba gugenze mu kyalo omumwa ne gusigala. Kali kyegubikka. Ng'ogwe gulowooza bya buwangwa. Omumwa nga gwogera bya Katonda. They worship me in vain. Their teachings are but rules taught by men. Kati ekyo kyokka mmwe abakristaayo njogera kino ne mpulira n'amaziga ku mutima olw'okuba ndudde mu butategeera. Bwe ntegeera ekintu njiwawo kye bayita passion. Agambye atya? They worship me in vain. They worship me bansinziza bwereere. Their teachings are but rules taught by men. Balina teachings. Amazima gali nti they are teachers. Basomesa. Some of them are trained to teach. Naye agambye they teach in vain. They teach rules. They teach rules taught by men. Taught by men. Waliwo ekintu ekijja nga kitambula. Ng'oli osobola okitemerako omuntu ejjambiya. Bw'akikwatako lwaki? You are teaching rules which were taught by men, which men were taught by other men to teach like that, and those other men were taught by other men to teach other men, to teach these other men, to teach you. Era wogenda okuwulira abamu nga bagamba mukuye yasinga abasajja nga gundi. Mukuye ng'akootinga Bible nga gwoleeta abasajja nga gundi. Can you imagine? Kati ono olunyiriri. Oba lunyiriri lwa Buganda lwoleese. Ffe tuleeta lunyiriri lwa Bible ne tugikuteerawo ne tukusomesa out of research. Gwe noleeta olunyiriri lw'abasajja abasomesa bwe batyo. Nakubiddeko ne gundi. Naga ekyo bawaba. Teriyo kintu kibi ng'omuti ogwakyama amamera. Akakyama amamera. Mbuba okagolola kamenyesi. Kati goba weerijjako kaakyo okagolole. Ani yagao kagolola? Anti kati mbuba lusife tugolola po. Naye bannaye, kulusedi.
bayibuli egambye etya mulokokere mu mulembe guno ogwakyama luleete nze nkulage mubulazi wano mmwe be bagamba okulokoka twagala mumanye bagamba baani okulokoka. Ekyokubiri omulembe ogwakyama gwakyamirawa alino musumbe sala yange eri kukubeera nti aboogera oba abaweereza bu message baleme okudivertinga olukuŋŋaana lw'enjiri n'olukuŋŋaana lwa kuwangula myoyo. Bikola by'abatume essuula 2 bikola by'abatume olwana. With many other words he warned them and he pleaded with them, save yourselves from this corrupt generation. Era n'abategeeza ebigambo ebirala bingi n'ababuulira ng'agamba mulokolebwe mu mirembe gino egyakyama. Kati ey'oluzungu yeekajjeeyo mu ngeri erikiriye ennyo egambye etya olwana lwendiko lugambye with many other words he warned them and he pleaded with them, save yourselves. Njagadde save yourselves mwerokole from this corrupt generation. From this corrupt generation. What corrupted the generation? The generation was corrupted by one of the major things which corrupted our generation is cultural issues. Ebintu by'obuwangwa bye bikyasinze okugengewaza omulembe gwaffe. We were offended by culture. The culture offended the church. Obuwangwa bwatema efunfugu eddeni ku kanisa. Kati Bayibuli egambye mwerokole kino kya kusimattuka bw'omu. Bw'oba wa kusimattuka gamba Bayibuli egamba abataasimattuke agenda kukubira omusumba we ate amubuuze wamma kino kituufu akugamba eki naye olaba tuliseemu kubaatuza ayatule ate ayatula gw'omanye buli mulembe gwonna oguzze wabaddewo abasigalira era abasigalira nga be bafuukamu eddiini. Salvation ezekola has been molting from generation to generation. Ngejja esaanuuka eva ku mulembe ng'eyingira nga yeeyubula. Kati ekiyubu bwe kivaako kye bakita religion eddiini. Omusota bwe gweyubula guleka ekiyubu ne kisigala nga kiringa omusota nga nakyo kikanga naye ng'omusota guvuddemu. Omala kituukako n'okigira n'ogaa naye teguwewuka bwe guti. Temuli kantu. Kati ne kisigaza okutiisa gw'omusota ng'oli ku kiwowongole. Those are religions. Obulokozi buli wabaddewo revival wabaawo ekisigalira. Ekyo ekisigalira kye bayita region. Kakati region means a group. Region. A big group. Naye kari babadde tebakyali mu kigurupu just ekyo nga tebakyali diabolic. Kati wabaawo revival. Kitegeeza again. You become a region. Again. Mumaliriza muli satanic. You have been taken back to your diabolic traditions. Systems. Ekyo kye bayita religion. Nga bagala right again. Remember. Bring the information that had got lost and re-register them as members of your brain. Mwetujia ekigambo remember. Kakati religion. At one time we were in twali tufukibwa ebitali Katonda. Nga tufukibwa religion.
enkumi n'enkumi za dayimoni ne tulokoka. Kakati bwe tulokoka ne tugwa tuddayo mu legioni mu busibe. Okay. Tuddayo mu busibe buli. Ekyo kye bayita religion. We readjust ourselves back in the old systems, in the traditions. That's why religions are called traditional religions. Okay. Tubiyita bya buwangwa. Kakati ono agambye Yesaya yabawandiikako. Ffe kati kino alokola omwoyo gweri mu bikola batume 240. Agambye weerokole wekka. Twerokole mu mutego ng'ennyonyi bwe yeerokola ogwa corruption. Tukakinge up wano tubasuulirwa mugwa kubanga musumba mu corruption ya Pentecostal. Pentecostal yinza tinga yonna naye ow'okubiri asetinga ebintu bye ne babeera n'eddiini yaabwe nga ku lunaku olw'okuna ogenda n'akadomola ng'era tosobola kuyitawo nga togenze n'akadomola kati nga buli kabondo kagenda kakola religioni yaako otyo era nga ne mu nsi bwe kiri. Ffenna twasamiranga naye ng'era twawukanya obusamize nga buli omu alina byasamira. Abamu nga bakanyuga omuliro, abalala nga bayisa abaana baabwe mu muliro ku lwa Moloki, nga kisinzira kikyosamira. Therefore mikwano tubagatulako ekintu ekinene nga bw'onooba okkiriza ne bakigogombolako, you are going to see another light. Ojja kulaba nga egigiriyulise. Yesu kyayita tukubira ekkubo. Ekkubo yali alikubawa mu nsiko. Yaleeta tractor. Nedda. Obuwangwa obwali bufumbekedde. Kati kyatugamba mulokokere mu mirembe egyakyama. Ani yagikyamya? Gyakyama ddi? Kalica yakyamya emirembe. Katonda wadde yaleeta amateeka. Kalica nga tebaganya kutuuka ku kigendererwa ekyaleetesa amateeka. Mu byonna buli tteeka lyonna erisimbwawo teryalinga ddyo independently naye lyalina kye lyagala okwakiivinga nga lijja n'ekinyusi mu ddyo nga lirina ekinyusi kye lireeta. Naye ebinyusi ebyo ne birema. Kaakati mu kulokokera mu mulembe ogwakyama ono atugambye mu Luzungu weerokole. Save yourselves. Weerokole wekka. Olokokere mu mulembe guno ogwakyama. Kaakati lwaki tagolodde mulembe? Toyinza kugolola. Tosobola. Naffe ne twerize ku mulembe. Toyinza gwepankako kati nga otuuka mu lugye wamwe ng'ogamba nti lwaki munaaza omufu baba tebaakukuba empi. We are targeting the chosen generation. Okawulira ka chosen generation. Abalondeddwamu abatonotono abanaategeera bye twogera. Bassebo ne bannyabo mbaddiramu katini nnyo. Nze nalaba nga tutereeza layini ne tambula mu layini naye kyokka kye nnindirira kiri kimu, namala kusaba mukama wange naye ekirooto kino yali akiwuliddeko. Ne mugamba ngende ntereeze layini endala ontende nzikiriza ntereeze paka bwe yagamba kale genda naye kuuma layini yo. Ojjukira layini yo. Ojjukira layini yo mu kirooto yanga agenda naye bw'oba okuumye layini yo. Ekyo nakyo kiririridde nga mbaga. Kakati pointi yino pointi yange yino, what I'm doing, I'm telling you, you will not be able to know what we are doing. Temumanyira buvumu gye tubujja. Temumanyira ani atugabirira. Temuyinza kunnyonnyola kitusuza mu mpewo. Temuyinza na kunnyonnyola kitusuza mu mpewo. Ffe boolaba wano tusulawo day and night naye toli ayinza kinnyonnyola. Naye waliwo eyagamba I will build my church ng'ate ayogerera mu bantu
ayogerera mu kanisa, ayogerera mu batume, naye ng'alina kyaki gy'asongako. The offensive church. I will build. I will. Not I'm building. But I will build my church. Tieno chenjo okuzimba. The gates of hell shall not prevail. Tiatene eriwo. The gates can prevail. Obuwangwa nga bufumbekedde. Musumba. Sebo. Emirembe gyakyama. Ono agambye mulokokeremu. Oyinza okulokokera mu ggono oguleka. Weesimattule. Gwo gukyama oba gukyama. Okay. Musumba tuzee mu Makko. Tuli mu Makko lwa 8 kati. Lwa 8. Kubanga badde batugambye these are teachings. You teach teachings. Tudiremu olw'omusanvu. Olw'omusanvu lubadde lugamba. They worship me in vain. Their teachings are but rules taught by men. Bansinziza bwereere. Kubanga bye basomesa bintu by'abantu atali service tradition, naddako nabiyita teachings, rules and regulations, naddako nabiyita rules and regulations, n'agamba by'abantu, they were taught by men. Imbuza Musumba ngambu okusiba abaana obubira mu kiwato. Who taught women that beads are important? Osanga abalokole basibya abaana baabwe embira. Obuuso bwa bulaka ku mikono. Waliwo eyajja ojuza omusabira ng'omwana aliko endege. Ziri kugulu. Mbusimuyamba kutambula. Possibly, but those are rules taught by men. Kati ffe abatamanyi Yesu abatambula, abaffe bonna abatambudde endege ze zibatambuza. Naye Oluganda nampa olunyiriri. Lwali eri mu Deuteronomy oba tibakabona beesibanga endege. Kati alanga mwana kabona. Ne mugamba okay. Ne muganda naye nsobola kusabaako ebiri bimpusa bubi. N'abijjako nitusaba. Musumba okyakkirira oba badde olina lwokebera? Njaddukebera. Okyaddukebera. Njaddukebera kati tusooke tukkirire. Olw'omunaana lugambye, you have let go of the commands of God and are holding on to the traditions of men. Muleseewo amateeka gennyini ne mwekwata ku traditions of men. Bayibuli ekyo kyeyogera. Essuula ey'okubiri layini okuva kwesooka nga Pawulo yennyini yeekengera ng'alaba batume banne n'agamba abooluganda kyekiva kitugwanira okwekenneenya ennyo bye twawulira kabe kasinga tuwaba ne tubivaamu. Ey'oluzungu egamba lest we drift away. Kyangu nnyo okuwaba n'okaaba ng'olowooza okaabira oli kukola mulimu gwa Katonda naye nga ky'oliko kifu. Lest you drift, you can easily drift away. Twekebererawo obuta drifting. Tulina okukebera ebintu kusinziira ku Matayo 22:29. Bayibuli egamba bakyama olw'obutamanya byawandiikibwa n'amaanyi ga Katonda. Musumba soma omaliyo ohe. Okay. Olw'omwenda lugambye, and he said to them, you have a fine way of setting aside the commands of God in order to observe your own traditions. Timulina engeri ennungi eri entegeke ey'omutindo nga musomesa n'ebitabo ne mukuba nga naye traditions of men. For Moses said, honor your father and your mother. And anyone who curses his father or mother must be put to death. But you say that if a man says to his father or mother, whatever help you might otherwise have received from me is
Kobon. That is a gift devoted to God. Then you no longer let him do anything for his father or mother. Thus, you nullify the word of God by your own tradition that you have handed down, and you do many things like that. Olunyiriri ndwala mudde okuva ku lw'omwenda paka ku lw'ekumi Very good. Musumba annyonnyodde wano nti ebintu bino nga bikolebwa, example gy'aleese ogirabye nti etteeka ligamba sangamu kitaawo ne nnyoko ekitiibwa. Kye bayita okussaamu ekitiibwa, whenever there is a honor wateekeddwa okugoberera ebirabo. Kati abafalisaayo n'abawandiisi ne bakabona bagamba abantu nti temutwala ssente, temutwala birabo nga mbetwalira bazadde bammwe, wabula mubijjeeyo mubireete eno ewaffe. Kyonna kye nnaaliwadde maama nakiwadde Mukama. It is a gift devoted to God. So in the end ne tubeera nti etteeka erigamba ssaamu kitaawo ne nnyoko ekitiibwa tulyabyuzinze ne tugenda ku traditions taught by men nti mukireete eno eri Mukama. Babazadde ne bafiiramu awo mu linnya lya nakiwadde Katonda. Katonda olwo n'asanyuka oba nakimuluma n'anyiiga. Kati ezo traditions ze tubadde tugamba Musumba nga bwe tuyitiddeeyo traditions wagala tutandikire ku Judaism. Ne tulaba traditions wano mu Buganda. Fe of course engeri gye tuli wano tulina tutandikira kuza wano from known to unknown. Ne tubuuza ebyokukyalira ensiko nga mu kanisa ogikyalira kwabanga kweyawulako, naye nga nagwo gufuuse omulamu omunene nnyo. Naye nalabyewo abatatutegedde nga nsomamu nga bagamba bati nga kati tukole tutya ffe, kati tuba tugenda kukola tutya ku nsonga ki kuyo okukyalira ensiko. Temwategedde, tetwabaganye kalica yamu, naye mubijje platforms zo ebyali region. Temuddira buwangwa bwammwe bufuula mateeka ga kugobererwa mu ngeri ey'ebyenzikiriza. Toyita batukuvu kubasomesa, mukole ebisaakaate ebirala ne Bayibuli totwala, kubanga ebyensiko tobirinaaniganya na tobirinaaniganya ebintu byammwe eby'obutiiti bibeere eyo. Butiiti bwammwe mugende mutiitirire ebbali. We don't need to know, kubanga ffe tuli ggwanga eddonderere, eggwanga eddonde, chosen nation, called out. Kakati bwe tujja gwe n'oyisaamu kalicayo nga ffenna abajja twalina cultures, buli omu aba alina kuddayo muyiiye. Bw'ogiyisaamu n'ogifuula ebyokukwata otyo noga kikulu nnyo. Bwe bakubuza ebyandike baga Bayibuli egamba tubeere n'amagezi. Who told you nti kyamagezi nnyo? Ffe twagambye abagenda mu nsiko mugende, naye we don't need to know. Toyita bibiina, tolangirira, kikole nga bwogera ne jirita n'obaako by'okoze n'oshevinga obulamu bwo. Ani gw'omala okutegeeza? Ani gw'omala okutegeeza mweshevingira mu gurupu. So totunyumiza kyova olaba mu Bayibuli tewali kintu n'ekimu kye yawandiika nti awo Yesu n'agenda mu toyireti. Bwe yamala n'aleeta tippi oba ebikookooma, kati ebyo ebikolokolo ebitakwalifayinga kujja mu Bayibuli, naye tetwagaye nti tubigobye. Ffe tetunnabigobako nga tubigobako tutya. Abikoze tagenda mu geyeena. Abikoze naye nze nakubudde buulizi effect yabyo ti oluusi bwe kitaba too late omwana asome, bw'amala okusoma agende ku university,
bwanyuka emisomo gya university yetoge nga bwayagala kubanga bwayakiraawo aba atuuse n'okufumbirwa naye buli bwemwetoga mumaliriza oyase okwekanga masturbation ebintu bya masturbation lwakuba mwebyogera mu luzungu naye nze ne mu byalo nabirabanga nabagamba nze ntunula gye nali ntunula nga banyina abalenzi ze tebangoba mama bw'aba agobawo abalenzi ze tebangobaawo lwaki I was always innocent mbali awo nga nsiita nga nkunsiita akagere nga mulimu envunza buli ssaawa nabanga nsiita nakwegobako nswera kakati nga buli omu alaba sitegeera nekimpa omukisa okuyiga ebintu bingi naye mu mboozi ze banyumyanga amazima ga Katonda mu ggulu mbabuulira kino baayogeranga ku bintu bya masturbation era nga balina bye bakiyita naye nga kyavanga mu byansiko ebyo kati oli bw'akula abyekoleko therefore tetwakigobye naye sinjigiriza mu nyumba ya Mukama tetwabigobye tetubyogedde nako ngera bayibuli bwetayogera kusala njala nga ng'omusumba omunyarwanda bw'atayiza tugamba nti buli muntu abeere n'ekyanzi mu nyumba ye otyo ebyo byonna tebikola so netwogera ku introduction netugimala bikola ebiriwo na buli kintu kyonna byonna obulimba bwonna twabyogeddeko bwe twayogedde kukufukamira ne tukwogerako okulaga abakazi sente ekyo tetwakyogeddeko naye nakyo kiriera mu buwangwa kiri mu buwangwa mu ngeri y'obuwangwa twagala musumba okutoola abantu because bwe tujja okulokoka tulina ebintu bye tuleka nga bw'olaba Katonda akwata Isirayiri agireeta mu nsi esuubize naye abagamba gye mugenda akola bino wammanga balina ebifaananyi bye basinza gye mugenda bayisa abaana baabwe muliro naye mmwe temukolanga bwe mutyo abataasa ku kalikya abataasa ku kalikya y'ensi gye bagendamu kyovudolame batuuka ku Sinaayi abawa amateeka 10 gatandika okuinstitutinga okubawa entambula y'obulamu ng'eggwanga tebabeerangako ggwanga. It is their first time they are becoming a nation. Good. They are becoming a society of people in their own land. Ng'alina okubawa amateeka gano 10 gatandika obbagayidinga mu ngeri ki ze balina okweyisa. Yensonga lwaki boddayo mu kitabo ekyo eky'Abaleevi bagenda tumenyera ebintu, temukola kino temulya kino, temukola kino temulikwata ku kino, kino kiba kitali kirongofu, kino kirongofu. By institutinga culture gye bagenda okutambulirako. Kyokka ate bwe tulokoka cultures ezo ze tusangibwa nazo tulina ebintu bingi muzo ebirina okufa olw'okuba nti muzo mulimu obusamize. Culture tewamatuka buwamatuseeri, naye bwe bagamba nti e Buganda balina culture yaabwe, culture yaabwe eyo naye ebadde erina gyeva okubeera nti at the end of the day abooluganda ebintu bye tukola, it is worship. You are either worshiping God or you are worshiping the devil. Oba osinza ekitiibwa gy'okitwala obwakabaka buli bwa mirundi ebiri. Bwe tusangibwa mu bwakabaka bw'ekizikiza, he calls us out. Bamatayo essula 14 essula ya 1:16 abaali batudde mu kizikiza omusana gubaakidde n'atandikirawo okubuulira mu 17 nti mwenenye. Okwenenya kyeki ekizikiza kye mbadde mutuddemu kati mukikuba amabega. Teeka direction empya gye tulina okukwata yeeno Kristo gy'ayanjula. Kristo wajjira asangawo culture, asangawo obuwangwa obwali bufuga naye nga bubuutikidde busaanikidde ekigambo kya Katonda. Kyavudde ajja musumba olaba nti Yesu bw'ajja ajja ng'omusomesa naye kyali mu buwangwa bwabwe,
kyali mu mpisa yazaalibwa mu Buyudaaya wakati mu culture yes ey'Ekiyudaaya nga bakiyita Judaism ebyensinza yaabwe eddiini yaabwe y'Abayudaaya gye bayita Judaism. Kristo abo bw'ajja asangawo system. Ekinsanyusa ku Yesu kino kyakola ajja mu system nga weeri bw'agibeeramu ayagala kuintroducinga mpya abeeko baanunula alina okufaanana one kino ekiriwo naye nga si kyekimuleese alyoka ajjeyo abali mu ekyo. Olaba n'okulokola kwennyini nti kyamugwanira ayambale omubiri. Nze nakirowoozanga bwe nti Musumba ti Katonda yali asobola okuyimira mu bwengulaawo n'agamba ndagidde ensi zonna mulokoke. Ne tuwulira eddoboozi ne tukoka lwakuwulira ddoboozi waliwulidde naye ayambala omubiri ate era ajje akime ab'omu mubiri. Bw'ajja okutunona fe abambala omubiri najja n'asangawo kankuzeeyo ku systems ezaaliwo najja n'asanga nga omusomesa they used to have teachers babeera n'abasomesa bayita the rabbis rabbi nga rabbi abeera ne ba disciples yensonga lwaki Yesu is a rabbi and he acquires disciples. Naye olw'okuba yetazze ku establishinga culture yammwe era amaliriza aliftinga atya barabayi we bajja bagamba he is above the teachers. Therefore they call him Rabbon. Teacher wabaki waba teachers alese ekiri waggulu. Era mwana nga bw'aleese awo akagamba nti babanga ne synagogues. Yes. Si church. Gali matendekero. Babeerangamu matendekero gaabwe. Era gabirayo sinagoga. Si church. Era babuuzanga bakisinga mu makuŋŋaaniro. Kiss one another with the holy kisses. Kakati musutambula sagala kuwugula olwo obuzibu buba butuuse. Ekitabo kya kalica y'Abayudaaya kitabo ki? Ekitabo era Bayibuli. Kati obuzibu bwe butuukidde kyaki kusomesanga egamba Bible in fact waliwo gwe batereddeko awo kulai yasomye n'agamba he changes not. God does not change. Abooluganda His word doesn't change. Bino ebintu bisukkulumako okuleekaana obuleekaano. It takes time to study. It takes time to sit down and ask yourself questions. Nga fe tukulidde mu kanisa nze Musumba kanisa zembaddemu mbaddeko mu kanisa nebaawo negwawo and it disappears completely. True. No Musumba n'abivaamu nga gyali tafanga. Actually talina kugamba nti Katonda n'amukuba emiggo n'abivaamu ebyo kanisa n'agaggawala n'abeera mu bulamu obulungi ali mu mirimu gye mirala yabireka biri. So abo tubalabyeko ezo zonna gye tuyise wabadde wawaavu. Actually bweba kanisa gye n'atuddemu akaseera akawaavuko. So Musumba bwe tutunuulira ekintu kino ekya kalica nti Yesu ajja atera establishinge ekintu ekigenda okubeera nti ava mu kikadde aleeta ekipya aleeta standard aleeta to the level. Yensonga lwaki olaba nti abafalisaayo bamubuuza ebyobufumbo. They are not picking it out of the blue. But picking Deuteronomy 24. Ne bagikwata ne bagireetanga ekibuuzo. Bawulira asomesa bya waggulu ku bye balina. Kyakola n'akikwata n'akinaanuula n'akyongerayo. Omufalisaayo Nikodemo ojjukira ng'agenze gy'ali amubuuza n'amugamba omusomesa w'amateeka
bw'oba olemereddwa okutegeera bye nkugamba eby'oku nsi bye nkunnyonnyodde ebyo naayogera eby'omuggulu by'onaategeera. Omusomesa omulambo wa Isirayiri. So nze sirina ttagali na muntu yenna bw'agamba nti saabategedde, because many of the times neesanze nga sitegedde muntu kyagambye, naye bwe ntwalayo akadde ate ne mmala nenkola ki n'ekitegeera. So mu kintu kino ekya culture Yesu aleeta obuwangwa atuzzaayo to the standard of God. Ayagala kujja ttaka ku kigambo kya Katonda ekibikiddwako tradition. Judaism kankuseeyo katono ku kyaki weetandikira. Kyaki weetandikira ejjukira nti ekkanisa etandikira nga Balooma be bafuga. Obwakabaka bwa Roma bwe bufuga ng'era bwawa otonome Abayudaaya. Nga bakimanyi nti Abayudaaya balina obulombolombo bwabwe, balina ensinza yaabwe, era nga baabaleka bakole ebintu byabwe. Bwe babaleka Abalooma nga balese Abayudaaya, wakati ng'ekkanisa etandise, okimanyi Musumba nti ekkanisa tebaasooka giyigganya. The Roman Empire at first they didn't persecute the church. You are right. Tebasooka kuyigganya kkanisa. Lwaki? For them they thought church and Judaism are one entity. Yes. Nga balaba bifaanagana, nga balaba bye bimu. Naye with the time ekkanisa yeeyubula neva mu Judaism. Lwaki byafaanagana? Bapeetero Bayudaaya, Bayokaana Bayudaaya, abayigirizwa bonna Bayudaaya. Era nabo at the starting level tebaalaba njawulo ya kintu Yesu kyaleese. Era ne beeyongera okubeera nga bagenda mu makuŋŋaaniro, nga n'abamu batambule bagende e Yerusaalemi mu yeekalo baweeyo zisaddaaka. Naye bwe beeyongera okustudy nga Bayibuli etugamba mu Bikola y'Abatume, they devoted themselves to the study and the reading of the word. Ne bagamba tuleme okwonoona omulimu gwa Katonda olw'ebyokulya, naye committing to take a study ku scriptures. When they sat down to the study of the scriptures, batandika okulaba enjawulo ekyekyo Yesu kyaleese n'ekikadde ekya Judaism. Nga mu Judaism olina okutwalayo saddaaka mu yeekaalu. Mu Judaism tulina okuba ne high priest, walina okubaawo kabona. Kyokka ffe tulokose tugamba Kristo ye high priest in the order of Melchizedek. Musumba, omuwandiisi w'Abebbulaniya tawandiika buwandiisi, but is trying to highlight, agamba abasajja Abebbulaniya nti abange something has changed. It doesn't saddaaka mu Yerusaalemi, okuwangayo ebiweebwayo, okuttanga ebisolo. Lwaki? Because we've had Christ, who is the Lamb of God. Yafa, yattibwa. The once and for all. The once and for all. Yafuuka kabona asinga obuki obukulu. Olwo nno Abakristaayo beeyawula ku kintu kiri. Abali mu Judaism basigala bagenda mu culture. Ne batandika n'okulwana. Okulwanagana ne kugolokoka. Nga be bakwata bannaabwe ne babatwala eri bakayisaani. Yes, Petero, Paul, Saulo alina ebbaluwa n'olukusa okuva mu bakabona agenda akwate bonna ab'ekkubo baasanga abaweeyo, babamutumya abanone Damasiko abatwale. Judaism erwanirira Katonda waayo, erwanirira obuwangwa bwayo. Era y'ensonga lwaki bwe tugenda mu Bagalatiya olaba olutalo olw'abasajja abakomole abalumba ekkanisa y'Abagalatiya nga baagala baddeyo mu buwangwa obw'Ekiyudaaya, baddemu bakomole. Pawulo kwe kukwata ekkalaamu n'awandiikira Abagalatiya. Yasooka na kubavuma buvumi. Yanyiiga. Musatu yanyiiga. Era olumutotaba olumusikunyiga bwendaba oyise. Kubanga mulimu ebinyiiza abantu abatandikira mu mwoyo. Yagamba mmwe Bagalatiya mmwe abasirusiru. Muwunzikira mutya mu mubiri.
kintu watandika olokose nga togwanidde nakutugwanira ate omaliriza otya ng'oli mubiri n'abannyonnyola wonna n'abannyonnyola musumba kyekimuleesa labayo olunyiri luno katusomeyo kubanga tunannyonnyola bigambo byere no problem. Okay. Bagalatiya 4 olunyiri lwa 8 sooka na lwakuna katiriza kiri kyosoose okwogerako. Okay. Olwokuna luluno lugambye, but when the time had fully come, God sent his son. Okutuukirira kw'ebiro bwe kwatuuka kati gwe pasita abaana gwe baleese ng'osomesa mbu yagamba teyajja kudibya mbu era tekulivaako wadde akatonyeze akati ekyo yakyogera Yesu mu Matayo 5:17 naye bwe yayogera n'agamba okutuukirira kw'ebiro bwe kulituuka kakati okutuukirira kw'ebiro mu Bagalatiya 4 n'agamba okutuukirira kw'ebiro bwe kwatuuka. But when the fullness of time had fully come, God sent his son, born of a woman, born under law, to redeem those under law. Born under law, to redeem those under law. Born under law, to redeem those under law. Analokola abambadde omubiri kimugwanira okwambala omubiri. Genda maaso. Born under law, to redeem those under law, that we might receive the full rights of sons. Tuweebwe full rights obuyinza bw'okubeera abatabani ba Katonda. Sons of God kitegeeza culture gye baalimu the tradition nga toyina mukisa gwonna. Era musumba okimanyi nti a child is far different from a son. But sons there must be an expression of maturity. Yes, they are mature. They examine. Babitunulamu ne babikebera. Those are the sons. Babitunulamu. Nja kusomera olunyiri luli mu Isaaya nga lugamba sons have whips. Babeera n'enkoba. They can whip. Kyova tebamunoonya ng'abuze lost son. Tebamunoonya. Abayina capacity. But some people, they want to remain children. Bagala kusigala nga baana bato. Because you are sons, God sent the Spirit of his Son into your hearts. The Spirit who calls out, Abba, Father. So you are no longer a slave, but a son. And since you are a son, God has made you also an heir. Verses 8. Formerly, when you did not know God. Formerly, when you did not know God. Olubebelewe mutamanya Katonda. Nga mukyagenda mu nsiko, mukyanaaza abafu, mukyalima amalaalo, simanya abafu bakungize, mutwaleyo ebita by'amata, mutwalayo omwenge ku malaalo, mukola temumanyi. Abulira ne mumala abalongo ate basezaala talaba kunyazaala we atalaba mukamwana ate ne beekuba bampu ate ebigambo bitayita bwa mukonako obuko bumukwata ate mukumala abalongo ne mutandika twagenda kajere kumala baana beto kantu kanuma nga kanjigira beto nga bwekuba ebikuzi ebintu twabikolanga banange. Confusion yali mu culture togirabanko. And the contradictions make the traditions ekintu eki byebijjudde. So atugamba formerly when you did not know God, you were slaves to those who by nature are not gods. Mwalinga baddu eri ebyo ebitali Katonda. Nambaga twamuvaamu, Kawula twamuvaamu, ebintu ebyo twabimala ne twawukana nabyo. But now that you know God, or rather are known by God. Akantu ako kanyumira mu Bible. Ponga agamba
but now you know God. Nakola group emu naye najjukirayo group eri abalala etabitegeera nagamba rather you are known by God. You are known by God. There are people, we are in 2 categories. Those who know God and those who are known by God. Those who know God are different from those who are known by God. Those who are known by God, most of them are even are still in the world. They are known. Beyamanya edda. Bible yechogera eri mu Balumi 8 sikujja ku mulamwa. Ntambula. Mu Balumi 8:28. Beyamanya edda. Era yatuuka ekiseera ate n'abaawula okufaananyizibwa engeri y'omwana we. He has set them apart. Predestined them. Predestined them. And those whom predestined, he also separated. Those who he separated, he gave them a right to become children. And those who he did, he gave them glory. Kakati abo mbadde nnyonnyola kugambye nti mutegeddwa Katonda. Mumanyi Katonda. Najjukira ng'ate tebamanyi. Naga Kale Katonda abamanyi. Katonda bwe yabamanya. Nga fembi tetulina kufugibwa traditions. Out. Abato n'abakulu, we must come out. The meaning of the word ecclesia, the called out ones, the assembly of God, the governance of God. Soma agambye that how rather known by God. How is it that you are turning back muddayo mutya to those weak and miserable principles? Ako kanyumira. Those weak and miserable. I'm telling you, obuwangwa ebintu ebyefuze kanisa ng'ogyeko okuba nti binafu nnyo ekisusse ebitalina kyeyinza batwala. They bring miseries. Biva maziga. Biva kutegana enze kamba bulira kantu kamwe akakutte nnyo. Nafunye abantu babiri. Ng'omu bamugoba lwa butakyalira nsiko. Bamwekuba lwa butakyalira nsiko. Of course temweralikirira sisobola byogera. Sisobola kwogera linnya amazima ne Pastor Sakira sambulidde. Tosobola binnyonnyola. Sisobola kubuulira muntu yenna linnya lyo totya. Owokubiri nga ye bamugoba lwa kukyalira nsiko. Oli amugoba muganda. Ono amugobye ye nga tasuubira. What is this all? Mu bye yasoma ye teyasomako extra project eyo nga ye project eyo mu biology teacher ng'alabanga ensundo. Ng'alaba ono aliko ekizibu. Ensundo waliwo ensundo eyeekwata bweti. Kyenvudde mbagamba bwe wadde mugenda bisomesa ikizoke naye twagala okumanya hawulongo. Kyobadde ogamba weak and miserable principles. Buyinike bwereere. Kakati Musumba. Obadde okyayongerayo wawe. Yes, abadde agamba njagala kuvaawo awo. No problem. Agambye, do you wish to be enslaved by them all over again? Mwetaaga okuddamu okusibibwa ebyo. Mubeere baddu beebyera. Mudde mu kkomera lyebyo. Agambye, you are observing special days. Special days tuzisangawa. Muno. Mu Bible. Bannange tuli ku kintu ekizibu okugattulula. Eno Bible, it is a Bible, a Christian guide. It is the walking stick of the blind. Yenkasi ayabavubi bonna. Yenkasi eyabaseiringa. Naye erina ekizibu bwe kiti Bible. Ate sinfu. It is the constitution of Israel. It is the culture book for Israel. Yet it is our constitution as a church. Kakati kitwala kumanya na kutegeera. And the church is not Israel. And the church is not Israel. That is a mystery. Israel is a mystery. Church is a mystery. Christ himself, the head of the church,
is a mystery. And also, both using the same book is a mystery. Okozesa ekitabo kyekimu, that is a mystery. Kubanga Bible ejakuga the gospel is a mystery. Kakati mysteries zino ozigattulula ebyamala tubigattulula kitwala nga tewali bias, kitwala nga topimye who is talking. Abantu bano singa kanisa ngegwamu malala yandibaddeko kyetuyigirako, naye amalala tegabaganya. Kakati mukuyayina title ki mu church? How can you teach bishops or doctors or apostles? How can you? Because I remain Mukuye Gerard, brother. Brother Gerard. Nsanyukira nnyo Robert Kayanja. Gojja owulizenga Robert Kayanja. Singa yali bakwetuuma taito. Yali badde na nyingi. Singa president w'abalokole. Singa ye president, his excellency. Naye banne beetuumanga ne beeyongeza nga ye. Brother, Pastor Robert Kayanja. That guy, nyina credits muwa nyingi. Ku bintu Katonda byakamukozesa. Anyway, tetuli wano kusingolinga out bantu kubagulumiza as such. Tutereza layini. Musumba ekintu kyoyogedde ekyo ogattulula kalica y'Abayudaaya ogigattule ku church, olaba obasanga bali eyo beematiza mbu nabo Bayisirayiri. Olaba omuntu addira ekkanisa n'agikolamu factions n'agikutulakutulamu, Abayuda wali, aba Simeoni wali, Abaleevi wali, abaki wali, nga you know that's how hard it is. Fendiga kye twakulira tunyenya mitwe ne babaga nti muli Bayudaaya namwe ne mukkiriza. Buli wokkiriza nti oli Muyudaaya oli Muyisirayiri toli mulokole. Bayibuli bwegamba. Musumba bwe tunakwata essomo lino ne kubanga tuli ku crusade, naye bwe tunaaba tulikutte nga atidde ku level ya Bible College, tujja ddigattulula era tukulage lwaki bagamba atuumibwe erinnya Yesu, lwaki bamunoonya nga bayobuza Yokaana, are you the Christ? Ebyo byonna bivaawo bulungi nnyo n'obeera nga tolina ttagali yenna ayinza kutawaanya. Naye katumale n'olunyiri lwa 10 lugambe, you are observing special days and months and seasons and years. Ebyo nabyo byatuuka mu kyaki. Muyina emyezi gyammwe gye musiiba, muyina ennaku nga lukulu nnyo. Nze juzi nagwe bampeereza Musumba ng'ali kusomesa, bagenda mu mwezi gwa kwebaza, naye ali kusomesa ekiweebwayo eky'emirembe, asomesa ekiweebwayo ekyokebwa, asomesa ebiwuubibwa ebikola bitya. Bateekawo ebintu bingi nnyo. Ebyo byonna Maria Nsimbi, basebo ne bannyabo, kyaki tutandike omulimu ffenna, amakyaki mutandike omulimu mwenna ogattulula kalica oba obuwangwa bwa Isirayiri ku buwangwa bw'ekkanisa. Obuwangwa bwa Isirayiri omukazi tayogera. Obuwangwa bw'ekkanisa Bakolosaayi 3 olunyiriri olw'omunaana n'olw'11. Omukazi Bayibuli emwogerako ki? Tuli ku buwangwa kati obw'Ekiyudaaya, Judaism, ekkanisa tugikutule mu Christianity. Ekkanisa olw'okwegomba ennyo glory Katonda gye yateeka ku Bayudaaya, ekkanisa yeegwanyiza okubeera Abayisirayiri. Ate kiruma Musumba kwe kubeera nti the Apostolic Church, ekkanisa y'abatume, yeemulula neeva mu kintu kiri, neeva mu kikali kya baba kizaalirwamu. Ate ffe ekkanisa ez'oluvannyuma ne tusensera Abayudaaya in the name of worshiping Israel, ne muleeta obufuto bujja mu Isirayiri n'olangirira Musumba waffe yavudde mu Isirayiri, ku luno yazze ne new anointing. Olw'abakazi Bayibuli beeyogerako mu Timoseewo ekisooka 3:7, abayiga bulijjo ne batatuuka mu kutegeera
nga bamalibwawo okwegomba kwabwe ne bakwata obusawo bwabwe ne bagenda nga bagenda ne bakyama mu kyaki ne bawaayo obutitimbe bw'ensimbi mu bintu ebyamagezi tebabiwaayo. Totulaba nga bwetuyigiriza wano kizibu nnyo, teryayinza na kusaamu ssente. Naye babuulira ebya kaluti olaba abakazi we bayiwa ssente. Era singa bino twadde twogera ku kaluti, singa tulina bafollowers emitwalo ng'ebiri, naye nga bayiga bulijjo ne batatuuka mu kutegeera mbu nga bamalibwawo okwegomba kw'emitima gyabwe. Kaakati kalica y'Ekiyudaaya egamba omukazi tabuulira. Bwe muba gye mwagala nga mugenda kutambula, ebiweebwayo mubitambuliza mu kalica ya Kiyudaaya. Bw'otuuka ku mukazi okubuulira olw'okuba oyagala mukazi waabuulire, n'oddukayo mu Kiyudaaya. Ku luno mu biweebwayo oli mu Yudaaya. Lwaki? Balina ebiweebwayo bingi nnyo ng'obubbo bungi. Balina ekiweebwayo olw'ekibi, balina ekiweebwayo olw'emirembe, balina ekiweebwayo ekiwuubibwa, balina ekiweebwayo eky'omunnyo, balina ekiweebwayo eky'obutta, balina ekiweebwayo ebyakolebwanga ku kyoto nga biba 5, balina eky'emirembe. Kati ate balina ekiweebwayo ng'owaayiriza mukazi wo owaayo ekimu eky'ekkumi, ebimu eby'ekkumi ne biwera 5, bimu bya 10 byokka, tetunnayogera ku kirala. Ebimu eby'ekkumi ebi 5 bwe bituuka kuwaayo nga mufuuka Bayudaaya. Bwe bituuka ku bakyala bammwe okwogera nga mugamba byaggwawo nga mukomawo mu kkanisa. Ekyo ekigambo Pawulo, ogenda kunkebera olunyiri olwo, yakirangira Peetero n'amugamba oli munnanfuusi. Mu Bagalatiya essula ya 2 olunyiri tugenda kulubawa. N'amugamba you are a hypocrite, you are a hypocrite. Bw'obala oluzungu olutuufu, oli munnanfuusi. N'amugamba bwe tugenda mu Bayudaaya olya nabo, bwe tuvaayo ng'ogamba oli mu Yudaaya ng'obeewala bw'oba ne Bayudaaya banno. Obunnanfuusi obwo mu kyaki bwasensera mwe nga temumanyi. Nsumba luno ndugabye. Olulabye musumba? Lutusomere olulange n'ekitabo. Kambaweeko kabaweka pisa akawera. Nva ku lwa 11 mpaka ku lwa 13. Soma musumba. Lugamba when Peter came to Antioch. Osomye kitabo ki? Bagalatiya ndi mu 2:11. Bagalatiya 2:11. Tugatulula kalica ey'Ekiyudaaya tujawule ku Christianity. Mwalimbibwa. Gatulula. When Peter came to Antioch, I opposed him to his face because he was clearly in the wrong. Nga mukyamu. Can you imagine nga Paulo yatunudde maaso ga Petero? Peter was the leading apostle. Yesu bwe yagamba bw'amalanga okukyuka. Onywezanga baganda. Lundanga endiga z'ekisibo kyange. Lundanga. Nambuuza emirundi 3, do you love me? Do you love me? Do you love me better than the rest? Bw'okyukanga nywezanga endiga zange ng'oziriisa ng'oziwembejja. Peetero ku luno kalica yali esensedde ng'emuwambye nga tamanyi kalica y'Ekiyudaaya. Naye mugatulula. It took confrontation. Ladies and gentlemen, we are anointed today. We are anointed to confront the top leaders that you were drifted. You drifted away from the truth by teaching the Jewish culture unknowingly, pretending to be Jews. Musumba lusome bauna amukonfrontinga. Verse 12, he says, before certain men came from James, he used to eat with the Gentiles. Nti abasajja abava mu Yerusalemu abava ewa Yakobo baali tebannajja, yali awamu ne bannamawanga ng'alaba tewali njawulo ya mu Yudaaya namunaggwanga n'alya emmere n'abalyanga nabo. But it was in the culture of the Jews. obutalya na munnaggwanga eyo culture. Soma olunyiriri oluddako lugamba okay, but when they arrived he began to draw back and separate himself from the Gentiles because he was afraid of those who belonged to the circumcision group.
olw'okutya bali abakomole musumba abadde akasoma n'akulamu bw'ati because ng'alaga mbu yeesikamu he drew back yemulula kugate bamulaba nti abadde ku lusaniya lw'abannamawanga yeefuula kakyazzeeyo mu buwangwa. Omanyi wali oliddeko mu kyalo n'omala okulya n'onaaba ne weesiiga enfuufu ku mimwa tebagamba nti walidde otyo. Kati ye Peetero ky'akola kati ani amukonfrontinga? Pawulo amukonfrontinga agambye olw'okutya abava mu kibinja ky'abakomole otyo. olw'13 the other Jews joined him in his hypocrisy. Kino kye yadde oyagala kyenabate njagala. Other Jews n'asendebwasendebwa abayudaaya abalala ne basendebwasendebwa olw'ekikolwa Peetero ky'akoze nabo ne bakola ekyo. Bassebo ne bannyabo tuli ku gantu g'abantu agatagasa kkanisa musumba. So that by their hypocrisy even Barnabas was led astray. Balunabba naye yennyini yakyama. Bassebo ne bannyabo, let me tell you, all of you mwenna abavunaana ekkanisa olw'enjiri y'Abalunabba twali tubulira otaba ku crusade. Musiraamu najja n'enjiri y'Abalunabba n'agamba mwagijjiramu ki mu Bayibuli. Olunyiriri olugoba enjiri y'Abalunabba lulwo luli Magalatiya essula ey'okubiri layini ya kumeka ya 13 layini ya 13. Omuntu eyakyama ng'ate yali balonda bombi omwoyo yayogera mu 13 bikola by'abatume 13 munjawulire Pawulo ne Barnabba bagende bankolera omulimu gwe mbalondedde. Kiki ekiwubya Balunabba? Wuno Peetero bunnanfuusi bwa Peetero bunnanfuusi bwa senior pastor ng'akola obunnanfuusi akola bw'ati era waliwo omuntu yabadde annenya olw'omuntu omu gwe naye atuukiriza erinnya ne munnyonnyola ekyamwinja atuukiriza erinnya ng'ayogera twaliko naye ng'akuba ab'ekisa ate naye n'ebikolwa bye byali public kiringa nga bwe tubeera wano kati nga twogera nga tukeera enkya nga twegaana bye twogera ate tuyinza kyovula abiri recorded twaliko naye ng'akuba ab'ekisa nga tuli ku evanjiri world evanjiri simanyi biki eya Church of Uganda eri wali ku paaka mpya nga tutudde ne mubuuza naye bannaye nga tetunnakuba bano baakisa ekisa ekituufu kyekiriwa kuba naffe tuli mu kisa nampa obutabu ye yabumpandiikira yennyini naŋŋamba genda osome Hypergrace genda osome nakala naŋŋamba n'okuŋŋamba listen so much ku bantu be yaŋŋamba ate bonna nga basomesa kisa mba ndi awo ng'atazze ku church n'asomesa n'agamba Bayibuli tekuliiko ndagaano mpya ky'oba nkadde ti ebintu byonna kiri ekigambo kya Katonda ekitaliiko kwawula namu. That is the first leading mistake. Bw'obutamanya kigambo testament omuwaaka w'abasumba mwenna genda osooka odefining the word testament. Lwaki eno bakozesa covenants nga baziyita ndagaano eziri mu testaments? Why do they use the word testament? A testament is a will. A will gets into effect after somebody has died. Without death, a will cannot come into effect. Ekyo kye bayita will. Another word for will is testament. Era endagaano enkadde ekigiyisa will, head of it Kristo yamala kufeera. Of course. Ne libeera eddaame ku lw'Abayudaaya yazaalibwa ng'afugibwa Judaism born under the law. Bw'afa Abayudaaya tebalina kusuula kalica yaabwe tebaliiko wano naye bwe tufuna ate omupya okufeera kwe kukola testament sebbiri. Bw'olisoma essuula y'Abaroma ey'omusanvu musumba yenna Romans chapter 7 oli mu ggulu genda otungisa engoye genda yambala gatta enkofiira ku nkofiira
A testator, if somebody dies without a will, tugamba he died intestate. Nga takoze ddaami. When he dies with a will, tugamba he died testate. Tiyafa alamye. Otyo kati zino zekiziisa Old Testament, New Testament. Ate omuntu omu ye yafa ye. Why? It is a mystery. Testament kira mu bintu ebyenjawulo. And he had to die. Bwafa eri ebeera Old Testament. And ebeera New Testament. Old Testament is a culture. He died as a Jew. He died as a church leader, as a head of the church. Musumba kamalizeni olunyiri lwa 14 agambye, when I saw that they were not acting in line with the truth of the gospel, I said to Peter, in front of them all, you are a Jew, yet you live like a Gentile, and not like a Jew. How is it then that you force Gentiles to follow Jewish customs? Bannange tetugenda kumaliriza ekyo kyokka musumba kyotankudde leero tetuyinza kumala, tetusobola kumaliriza. Wuliriza, Pawulo yatugamba nze gwolaba namuconfronting amidst people concerning with doctrine. Si byakyama. Nagamba obeera mu bamawanga ne weeyisa bwoti, naye bw'olaba bano ate n'ogira bwoti. Nagamba namuconfronting amidst people. Lwaki amuconfronting? Doctrine ye mubyeko omuyugirizwa mulamba. Barunabba. Omusajja gwe bamuyita naye. Barunabba n'akyama. Barunabba tetwaddamu kumulaba. Barunabba n'abikkibwako ettaka ly'obuwangwa obw'Abayudaaya. Enjiri n'ebyamagero Barunabba bye yakola tebyajja mu Bayibuli. Kamera y'eggulu n'eva ku Barunabba. Bassebo ne bannyabo, kamera y'eggulu leero tekyali ku kkanisa kumpi ya pezisinga olw'obuwangwa bw'Ekiyudaaya, olw'okusomesa ebintu by'obuwangwa. Kyaki esobola okusomesa Deuteronomy n'ebeera okwo generational curses. All of those are Judaism, Judish, Bayudaaya, Judaya proper. By God. Musajja abuuzizza munne ekibuuzo. Why do you force? Why do you force Gentiles to follow Jewish customs? Lwaki ofuba nnyo oddira Abayudaaya bannagwanga okugoberera obuwangwa bw'Ekiyudaaya? Nkugambye nze natula mu conference namba era n'abamu abakiraba mwe kati gundi azirina ono musajja waffe mugagga aba ne folders ezo nnyo original zonna ne basomesa for 3 weeks nga bamatiza Jews. Era ffenna tuli mubika, era bw'otabeera mubika tojja kuyingira ggulu, kubanga emiryango gya Yerusalemu giri 12. Ekyomuggulu giriko amannya g'abatume, giriko ebika bya Isirayiri. Ne bagamba atali mu ebyo tojja ddiyingira. Nedda ssebo, enguudo za Kampala luli olwawali okuva ku muzikiti gw'oli Kampala baguyita Gaddafi Road. Naye si Gaddafi yayingiriramu yekka, n'okufa yafa. Gaddafi Road, ebyo bijjukizo nga abakulembere kukkiriza kuno. So mikwano gyaffe abatuwuliriza, homework gwe tulina nga church kuddira ekitabo kino okukijjamu culture ey'Abayudaaya ne tugamba ebyo si byaffe, bino bye byaffe nga church. Otherwise byaffe n'embikola batume essula 15 kino kye tuliko tetugamba mbwe atabimanyi
nti oba wa wansi nnyera mutiira bwereere fere tubeewuunya okubanga bino tobimanyi lwaki naffe twakatandika okutegeera si bbanga ppanvu nnyo twamala emyaka mingi nnyo nga tusomesa bwe tutyo nga bwe mukisomesa era tolowooza era waliwo n'abalowooza nti ajja kundeetera entambi enkadde ge magezi agaaliwo naye ffe tweggulako pulojekiti ey'okwongeranga mu kutegeera buli lunaku naye mikwano gyaffe twagala kubagamba Jewish culture ya Kiyudaaya leero komola weekuli leero okubuuza nga mukiisinga omwana kyayise deep kissing weekiri mu Bayudaaya era Yuda bwe yajja eri Yesu nga ze mulyamu lukwe yamusooka n'amubuuza ko Yesu liidako olyamu omwana w'omuntu omulyamu olukwe ng'omunywegera kubanga culture a greeting is meaningless in a culture oli bwakubuuza how are you ne bw'oba onootera okufa osooka gamba I'm fine wasuza otya nga kwegamba alinga nti bwe naamugamba nti bubi oba okusse anaakwatibwako kubanga this is a question wasuza otya naye okubuuza okwa culture it is not a question it is a style of initiating a talk ebyenjogera kyova olaba oli ava mu ddwaliro ng'ava kuzaala kakulike ono n'addamu mwebale kutusabira naye nga babasanzewo nga basaba it is part of greeting mu Buganda bw'ojja omanyi bwe tugamba nsanyusa okukulaba ssebo ne bwe tuba tulize mu kufiirwa munnange nga tusanyusa okubalaba nga bano banakuwavu nno tusanyusa okubalaba bannange n'ogamba osanyuka ki ng'omuntu afudde but it is part of greeting muzze bubi ate oba tuzze bubi osanyukamu ki ng'omuntu afudde it is part of it ne kalica bweri ejjamu ekinyusi ne musigaza maloboozi olugira eradde omanye kye bagamba baali bogera ku nyanja abaavanga nga bajja basomoka ku maato ennyanja yasiikuukanga ne batatuuka kakati bwe wajjanga mu lubiri ng'oba okubuuza okwo nti ova ssese ab'emmamba be bajja nakwo emmamba bannannyini maato nga ffe tubuuza manya nga ffe kabaka baffe twakikanga butereevu mu lubiri ffe baabuuza ennyanja eradde nga tuwa accountability mu maaso ga Ssaabasajja nti eradde ssebo ffenna nga tulina okubuuza tumuyita ssebo eradde kati ne tukikwata ng'ekitontome nave atava ne bw'oba tova bw'ayisa wali amazzi nga tova ku ssaawa ya kwini ng'ova kasozi naggulu tukubuuza eradde ennyanja eteese okulaala kitegeeza kuteeka ffe ne tuddamu eradde ssebo enki eradde kati kalica kyekola ejjamu ebinyusi nekulekera kitokotoko nosigaza ekiwongole kya toko ng'olina ekisosonkole ky'eggi omusumba muyadde abuulira n'agamba bw'ova ku magezi gano genkuwa ng'ogenda kuwanga tto amanyi kyekitegeeza kalica bwekyo ekyo yakireka ogenda kuwenga tto kubanga emmandwa muwanga bwe yabanga eragula ng'eragulira mu ngatto bakanyuka obunankani mu ngatto ate nomusuma akubulira amakulu amalala nti wagendanga ew'omusamize n'akuwa eddagala nga bw'akuwa eddagala akugamba lino bwe litakola ery'ejjembe lyange lyenkuwa ogenda n'owanga ejjembe etto kati ne kivaawo nti ogenda kuwanga tto ogenda kuwanga etto kati ekkulu eriba terikoze oba ojuliridde kubanga okuwanga si kwangu etto lye linaakola katengetto
Okay, basebo ne banyabo twagala bagamba nti obuwangwa bwatuleka mu kintu ekitategeerekeka. Obuwangwa olagirira munno ku musamize nga tomanyi. Bino bwe bikulema genda n'omulagirira ku busamize nga tomanyi. So mikwano bino bye twogerako bikulu, ffenna tusaana nawo omuwaaka twetegereze. Legalism yawamba, mateeka gonna gakutte, tukuza ennaku. Abalala musiiba mu Gwakutaano, mulaba abasiraamu balina Ramadhaani. Abalala musiiba mu Gwamwenda, mukikoppa ku balala. Kubanga ebyo byonna buwangwa, era buli omu mweraliikirivu. Buli omu abasinga babuuza, kati Musumba bwasomesezza okusiiba okutuufu, kyotegeeza nze ali bize nnyo mmaleko omwaka nga sisiibye. Ani yagamba nti okusiiba ingredient ekola obulokozi? Okusiiba kwa makulu mangi nnyo gye tuli, naye okusiiba kuyina ebigendererwa. Okusiiba kuyina ensonga, naye si part and parcel of our salvation. Gwe ddayo owulire ebibuuzo bye babuuza Yesu. Lwaki abayigirizwa bo tebasiiba? Lwaki Yokaana ababe basiiba, gwe tosiiba? Owulire bwe yaddangamu. Okusiiba kikulu, okusiiba si kibi, naye bw'obireetanga kalica. Bannange malako nti omwaka nga sisiibye kisinziira. Ba Ezera basiiba bagenda kutambula. Jane Masis ne balangirira okusiiba. Abanirevi basiiba. Nga balina kye basiibira. Esther n'asiibisa eggwanga lye. Esther n'alagira kati musiibe nga balina tageti. Naye kuno okwammwe okw'eddiini, bannange guno omwezi mugumanyi mwenna. Guno omwezi gwa kusiiba. Muguteeka ku bintu byammwe bye muyitaani, bino bye batimba biki ya pulaana. Muguteekako mu January oba mu December nti mujja gusiiba. Mutegeera mutya nti wajja kubaawo ensonga esiibisisa? Apart from being religious, that is legalism. Abasiiba baba n'ensonga. Omwoyo Omutukuvu ayinza okutuukako n'agamba pray and fast. N'olangirira nkeera temunteerako emmere nkya, waliwo ekiguddewo. Ne weetegeka ne weeyawulako. Okusiiba okutuufu Bayibuli kweyogera nakusomesa mmwe abasoma mu Bible School ku online. Musindika okusiiba okutuufu okwo kwe twayogera. Twawa ensonga 10 eziraga okusiiba okufu, ne tuwa ensonga 23 factors eziraga okusiiba okutuufu. Tosobola kusiiba ng'oli bize okola mirimu gyo. Katonda n'ayogera eri mu Isaaya, ebyo bye mwayita okusiiba. When you are moving up and down, that is divided attention. Kiki Katonda kyayagala mu kusiiba? Bagambye atula mu lubuto ndi mugenda mwokya emmere. Oba ogenda omulya okumira ettooka okulya empuuta mumuyiire empuuta. Bagambye bya okusiiba kijja muki. Okusiiba kiyamba gwe kusala mubiri tu. Okusiiba kuyamba gwe kwetemako bintu bingi. Bw'omala obyetemako n'omuwa kye bayita attention. Full attention. Full attention. God wants your attention. In the Garden of Eden, twaluzinga ebintu bingi. Eva basooka mubaka attention. Attention went into captivity before man was taken captive. Attention went into captivity before the families were taken captive. Before the soul of man was taken captive, attention was taken. Lwaki omukazi yasooka kusaya attention. Attention bwe yabbibwa. Once you pay attention, kyova ulya n'olwaliro bwe tuba mu kirasi tugamba excuse me, pay attention. Ya kusasula, ya mutango, ekitusiibisa n'ekitwesazaako ebintu ebingi n'ogenda mu kyemuyita okunoonya Katonda is to be attentive to the Holy Spirit, to be attentive to God,
to be attentive, ladies and gentlemen. Kati ate bw'obeereeyo n'obuuza abasumba ngende ne mukazi wange okusiiba omanyi we bagenda okuddamu mu ngeri yonna yonna eriswavingire ey'amaddu gonna gonna ag'abakazi Katonda akyagalana nnyo n'obanga olina mukazi wo ne beekuba i5 nze mbabaddemu bonna ng'olaba bwenzi bwe bonna eziramu gye baddamu negatte mu kisibo mwoyo mutukuvu akoluka nga musemu era ojja obawulize basomesa ebintu byabwe. Excuse me, God does not want divided attention. Era okweyawulako bayibuli ekusomeseza mu kirasi ezisatu ekusomeseza mu ssatu ebyo biwanvu sijja bigendamu naye toddangamu nakubuuza kibuuzo negatte n'omukazi nga nasiibye olwo oba ofunamu ki awo oli mugundi mu Ramadhan osigale ng'okola emirimu kyo ng'ate agambye mmwe kino kye munayita okusiiba mwe okusigala nga muli bize ku mirimu gyammwe ne mulowooza nti ekyo kwekusiiba bw'oba emirimu gyo tegikuwa liifu ate oba osiibira ki okuggyako bw'osiiba olina kyofunamu ekirala 1 okendeeza ku muliro ogw'omubiri 2 kikola bulungi omubiri gwo okusinziira ku badokitazi 3 bw'oweewukamukko kikuyamba akapaka wungezi kusaba kati nze mbagamba bwe nti bw'obanga oli bize waliwo ebintu ebirala ebisubstitutinga ebya dry fasting era emirimu tojja nakikola bulungi bagobye ojja kuddira ekintu okitekewo kitagenda oyo sengoye tezitukula mwerabbwa abo batema jja kutemerako bwerera ag'amatu oli mu dry osiibye oyoza engoye amaanyi tolina okwekanga ofunye n'ebyalusaazi already consecrations abaana baabo bajja kuzibawa types of consecrations mu Bible ojja kuba imperfect computer mwe bwoba oli mu banka ojja kuddira omuwendo gwa ssente obalansinga ebitabo oluzinga essente yojja ku withdrawing more than what you were supposed to ebikuwa imperfection ku mulimu bagobe ne Katonda yennyini ate tomufunye. Why? Praying without fasting without prayer. Oba ogenda kutugirayo diamond ku lusozi nga nsambo w'okutwa ogunene bwe yatugira omusambwa ku lusozi ng'asiibye dry ennaku ezi n'abasamize basiiba n'enkoko zisiiba mu season tebazita. Kati gwe okwawula okusiiba kw'enkoko n'okusiiba kw'okujja diamond ku lusozi ogenda kikola otya? So buli bw'olaba nga tojja kusobola kireke. Tebakugambangako nti okusiiba bwe bulokole, naye okusiiba kye kimu kubiyamba ku muntu Katonda okumuwa full attention. Olaba n'okusaba agamba mwegalireyo temubikolerawo naye sebo ne mulanga olololo tulina okusiiba mwenna twegatteko abali eyo ku mawanga nga nsonga ki gy'aba akuwadde? Nsonga ki? Kati bali bajja kugamba akuba okusiiba. No, don't be kye nagambye. Sikukubye nga nkukuba ntya. I do fast but for a reason. Nze nkubuulira eyo mundu yaffe bagiyita mizairo. Eyo tugijjayo na mulu abatume lwe baakujjayo we bali basabira ne wakankana. Naye gwe buli ssaawa twamaze 6 tugenda mu kirenda n'oyatika wenna emimwa n'ogamba kikinga tolina maanyi. Tuli mu kisiibe kiri wano mwogera nakaama kalica y'ekiyudaaya. Abayudaaya baasiibanga ennaku ezi 2 buli wiiki, ku Tuesday ne ku Friday. Nkijjawa according to the book called Aid to Bible Understanding.
Akati n'omufalisaayo tomujjukira yawo obujulizi mu Luka 18. Omufalisaayo ng'annyonnyola Yesu. Musome tumalire ku oyo musumba. Tubuzayo ine dakika yafeemu. Okay. Mu Luka 18 waliwo omufalisaayo. Baali basaba bano babiri. Mufalisaayo awo obujulizi. Agambye. I fast twice a week. Mbwa akonvinsinga Yesu. Nze gwolaba nsiiba eki. Ogaye baali basiba nakumeka. Baali basiba ku Tuesday. Ne ku Friday. Ezizino bi. Ono kyagamba I fast twice a week. Kati wiki omwaka gulimu week 5 mwezi. Nga mu mwaka abafalisaayo basiiba emirundi 14. Abayudaaya n'olwaleero babisiiba. Kati ekkanisa eraba batusiibako. Bannange batusiibako. Kati olina agamba kati nze maleko omwaka nga sisiibye. Nebo okusiiba kusiibe. Naye gw'olina nsonga ki? Okwomuze Yesu yaddamu ati. Yesu yali abageraageranya babiri. N'agamba oli. N'agamba. Buna abunzika agamba. I tell you that this man, rather than the other, went home justified before God. For everyone who exalts himself will be humbled, and whoever humbles himself will be exalted. These were two men. One was talking of legalistic festivals. Ngaga nsiiba emirundi eki. Wiki. Ng'omu agamba nze okusiiba. Munnange emirimu gimmalawo egy'omuwalabu. Munnange mmalibwawo. Boosi wange taŋŋanya. Munnange ndi dokita. Nzuukuka ku makya ne ngenda okulongoosa. Okulongoosa weetaaga okukebera ebyuma. Tye sisobodde. Yesu n'agamba the one was justified went home justified. Ate oli not justified. Yaddayo nga tali justified. Manya ekyokukola. Leero musumba kasibe ki gwoyatusa oba gwogalawo. Bw'otaggalawo tujjeko bujja. Nkama yeebazibwe. Bagambe enkya tulemeddwa okumaliriza. Emiziro. Petty names tetusobola kuvaawo etujogeddeeko. Petty names. Lwakuba musumba atandikisizza eri waggulu ennyo. Awagaze ennyo. Naye kasita tukoonyeeyo. Baneesootinga ebintu bingi nnyo ebiri muno. N'ennyambala. Omukazi tayambalanga ekyomusajja. Kooliisaawo ate bigenda gattulukuka bulungi. Ennaaba yonna. Hallelujah. So mikwano tetuyinza gaana kubeebaza okubeera nga musacrificinga okuba nti up to this time kuba nti mukyaliko mukama abawe nnyo nnyini ddala omukisa temwamanyira nnyo services za kiro nnyo bwe buti naye mukama akibabalire amazima go gali nti waliwo ekyetaagisa okutereeza ekkanisa bwe tuba baakweyongerayo next generation tubeere n'ekintu ekirimu obulamu. Tubawe n'ennamba zaffe. Si byakwekeka babuuza ebibuuzo bekoze bati. Obibuuze yabibuulidde. Tobibuuza balala. Tubawe ennamba zaffe. Kyokka ate n'omulala. Ng'owulira oyagala kukola ku data. Kuyambako ku data osobola ozikozesa. Tukozesa data. Kyokka si tteeka tebakulimba. Tetwagana kudyeka. Tetwagana kugamba kikola ofuna omukisa. Kikole tugenda kukolya bwe tuti ogenda okufuna omukisa gw'otalabangako. Bw'owulira ng'olaba bino bigasa teekamu. Bwe biba tebigasa wuliriza buwuliriza ng'okungiriza bukungiriza obusajja bwongera. Bannange wali oyo wa bisikoti ayogera n'eddoboozi ne lifanola. Naye byonna ffe ka tubawe ennamba. Lera tubibateere. Eyange ye MTN eri 07 7 6 8 35 ate ya waridi
eri 0702 8435 84 Musumba bawene iyo 0706 48 05 58 ya WhatsApp osobola n'okujja mu inbox ng'olina ekibuuzo n'okibuuza kama abawe nnyo omukisa. Kati kisingeko twebaziza Mukama olw'olwaleero zenja kubatuusa kisa naye abaagala okulokoka kubanga tulina abantu bangi mu abalokole minza ku ebyokulokoka kuno si bye muliko naye ndi concerned ku bantu abalala abajja bawuliriza ebigambo bino era nga baali agadde okuwa obulamu bwabwe Yesu. Kyokka ne bw'oba muweereza n'owulira conviction egamba nti naye Mukama kanziremu buto ntandike olugendo olujja, kisobokera ddala Katonda naawe ajja kukola bulungi. Gamba nti ayi Yesu nkwebaza olw'ebigambo byempulidde. Ayi Mukama ng'ekigambo kyo bwe kyogera nti bwe tulimanya amazima galitufuula ab'eddembe, nange negguddewo okumanya amazima. Ayi Yesu njatula nti ndokose era nsumululira ddala mu buwangwa bwonna, mu buzaalirana bwonna, mu buli kye bayita kalica, onsimbe mu njigirizayo Yesu. Nkwebaziza mu linnya erya Yesu, amiina. Mikwano Mukama abawe omukisa, tusinkane enkya obudde bwe bumu, tukkiriza nti bw'eba nkuba ejjasigala etonnya n'omusana gujja kusigala gwaka. Mukama abatuweera omukisa. God bless you. Thank you.